Mu kaseera ng'ekittabantu kyeyongedde mu ggwanga, buli muntu yeebuuza ki ekigenda mu maaso. Abasinga obungi beebuuza obuvo n'obuddo bwakyo tebabutegeera nga balowooza nti oba oli awo waliwo ekyagwa mu ggwanga Uganda naye nga tebanayagala tubuulira. Bagamba kino ekigenda mu maaso kiraga bulazi nti waliwo obuyeekera. Naye amazima amatuufu kigenze okuzuulibwa ng'ekintu kino ssebo gavumenti ekirinamu omukono ogw'amaanyi ddala ng'erina gy'eyagala okukiwunzikira. Abazadde bali mu kuteekateeka okuzza abaana baabwe mu masomero. Bagamba ng'ennaku z'omwezi 29 amasomero agasinga obungi lwe gaddamu okukakkalabya emirimu gyago era buli muzadde ali mu keetereekerero ka kutwala mwana we ku ssomero okusobola okwetegekera olusoma olwa ttaamu eyookubiri. Naye nga muteekateeka okuzza abaana mu masomero, n'ebikolwa bino eby'obutemu tebinnakendeerako wadde era nga n'ababiteekateeka balina olukwe lwe baluse. Baagala ekintu kino bakirukireko mu baana bammwe ababadde batakkirizanga nti eggwanga lirimu obutujju mulyoke mukakasize ddala nti kituufu eggwanga liri ku bunkenke. Mugenda kuba mwakateeka abaana bammwe mu masomero batandike okubakolako obutujju obw'enjawulo. Kino gavumenti ekikola ng'egendereramu okufunirako ensimbi okuva mu mawanga ag'ebweru nti esobole okusaba obuyambi obw'okulwanyisa obutujju obwo nti olaba butuuse ku baana b'omu masomero abatalina musango kitegeeza nti embeera ebeera esajjukidde ddala. Naye ng'ate mu kubala kino okubala okufunirako ssente si ke kabadi kokka wabula banoonya n'engeri ey'okuvugamu ekintu kino bavunze ekibiina kya nup ne Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu bamusibeko obutujju buno nti alina kyabumanyiiko okuva olunaku lwe yabbibwako akalulu ke okukewangula mu mwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 akola ekisoboka kyonna okulaba ng'anunula obuwanguzi bwe naye yasalawo nti ye obuwanguzi ajja bununula mu mirembe nga tayiye musaayi naye kati bagezaako okumwonoonera erinnya era ebikolwa bino baagala babikole bakulage nti biggukira ddala nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abimanyiiko eby'obutujju obugenda mu maaso mu ggwanga era n'obwo obunakolebwa ku bayizi bammwe abanabeera mu masomero bagambe nti Kyagulanyi abimanyiiko bafune ekiwenda eky'okumukwata asibwe emyaka gyonna gy'asigazza ku nsi kubanga y'abafuukidde akayinja mu ngatto nga bagamba nti singa banaaba bamukutte bajja kuba bawonye ekizibu bo kye bayita ekizibu kubanga tebafunangako munnabyabufuzi abayuuguumya ng'ono ky'abakola. Kakati bwe banamala omukwata awo ensi yonna ejja kukkiriza nti owaaye olaba ebintu bino biri bityo biyingiddemu okutta Bannayuganda ate ne biva ku Bannayuganda ne bituuka ne ku migigi emito egy'abaana abali mu masomero. Kiteekwa okuba nti ekizimba kisambye eddagala kituufu omusajja akwatibwe. Wamma ddala nga nammwe mukiwagira. Naye nga kino tekinnabaawo, njagala osooke owulirize emboozi eno otegeere abasajja olukwe lwe babadde bapangidde abaana bammwe era nammwe abeesunga okuzza abaana mu masomero mutegeere nti abaana gye mubatwala mubasindika mu mikono gy'abasajja bagenda bakolako obulabe. Nga twakadda mu ssomero wagenda kubaawo ekiwamba baana ng'abantu bajja ku ssomero ne bawamba abaana ne bababuzaawo ng'enkola y'ekicwamba. Muwulire bulungi nga bw'ojjukira ekicwamba bawamba abaana ne babulawo n'essomero ne balyokya n'abamu ne babattirawo. Mujjukira ebyo ebyobuyeekera simanyi mbuno kicwamba ADF nga Museveni ye yabikola. Ng'abaana baakadda mu ssomero bagenda kutandika okuwamba abaana, bagenda kusooka babawambe mu bitundu ebyewala ne sentulo nga babula nga babula nga babula nga babula. Kati kijje nga kisembera bajja kuwambayo amasomero nga 2 3 4 5 eyo bwe batyo bawambe babule, era bagambe poliisi enoonyereza biki biki, mulimu ebikola ebyobuyeekera, temuddamu kutambula kiro, kafyu. Aba security ya beach e Busaabala mwebereremu nnyo, bagenda kujja babeerewo ennaku era nga babasasula bulungi nga bagenyi balungi nnyo, batwalewo n'ennaku batekewo ssente. Bayinza n'okuba kati nga babamanyiiza dda, bajja ne bagenda, bajja ne bagenda, bajja ne bagenda. Aha, kati bwe bamaliriza balonze essomero eriri e Busaabala baliyita St Mary's, liri Busaabala lya sekendule. Eryo essomero lye bagenda okuwambamu abaana, abaana abo babule. Kati abaana abo mu kubula poliisi ekole okunoonyereza, abaana bakwatirwe mu bbiici ya His Excellency Kyagulanyi wakati mu kunoonyereza. Everybody types a word, mission aborted. Ndowooza tukitegedde bulungi gavumenti gye tudiiringa nayo. Naye nno ebintu bino bye bali mu kukola olwaleero tebisoose busoosi. Bino baabikola okuva mu myaka egy'ekinaana mu gavumenti ya Idi Amin n'eya Milton Obote. Ebintu bino byajja bikolebwa. Kakati nabo bino abantu bye bali mu kukola olwaleero bakoppa ku ebyo ebyaliwo bye bali mu kuzza. Kitegeeza nti bye bakola tebisoose kakati wabula byaliwo nga bivumaganya gavumenti ezo ezaali mu buyinza. Kyokka olwaleero nabo bennyini bali mu bikola balowoozese abantu nti Kyagulanyi yabikola okuvumaganya gavumenti yaabwe, naye nga amazima amatuufu bo bennyini nnyini be babikola. N'olwekyo abazadde mbakuutira mwegendereze bwe muba muzaayo abaana baabwe mu masomero, mutegeere nti n'abasajja bano babeesunze obakolako emikolo, bo bafune ensimbi nga bazifunira ku baana bammwe, ate n'okufuna kye baagala eky'okuggyawo Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'era bafunidde ku baana bammwe be bakoleddeko obutujju obwo. Kaakati buli ateeka omwana mu ssomero weebeereremu, manya essomero mw'oteeka omwana wo nti singa wabaawo obuzibu obuguddewo togenda kunenya ludda luvuganya gavumenti nti lwe lukola ebikolobero bino. Gavumenti bennyini be bakirimu ekitta bantu era be bali mu lukwe lw'okuwamba abaana bammwe mu masomero.